so gatu duge gatu funye ne febu tali ni baba ina bantu mu bayoole mama nira ame saitala aliyoti wazabu. Stanley Bayoole wa miaka 8 joka wabula kati ye taata w'obusoga kubanga mu lujjalwe mwemuva omwana muwala agenda okufumbirwa kyabazinga wa busoga ava mu kika kyabayise mugosa abeddira ennyonyi ennyange nga muzzukulu wa Samuel nguli mwanja kabale agalamidde ekyebando mu mayuge nebo omulaba akaga ebitiibwa by'obukungu si bipya mu maka mwazaalwa kubanga omusajja Yosia Mambala azaala omujulizi wa Uganda Matia Mulumba jajja we Bwoya ate nga yaliko omwami era n'akolako nga katikkiro wa Lubogo mu bwakyabazinga mba musuubira okuleeta omusaada ow'ekitiibwa kyonkyonkyonkyona mu nsi muno oba yankandetere pulezidenti wa Amerika oba yankandetere pulezidenti mutabani wa pulezidenti oba yankandetere pulezidenti oba yankandetere Iran byonna namutendeka nga musuubira okuba ku leveyo nali tumusuubira kumala kusomesa mwana nti nemutendeka aidandetere mukubiwa amatafaali ono atubuulidde nti senga w'omwana ye yamufuuwa amawulire nti kirabika ebbeere teryasunira busa naye ida yantegeeza era namuka nti a kirungi kizira buzibu nani oyo atya omukulu nono era ng'omuzaire omwana bw'akuleetera omuntu omulungi oba hapo osanuka nafuna isana n'ekinegenege okumulisiivinga nti kino naye yali yakirindirira dda omwana w'amala okusoma omwana omuwala muife abasoga naddala abagosa tulindirira atuleetera omwami era ife tikyakwewuunisa kye yakola kwali kukubira bakulu be okujja bawulire ekigudde mu lujja zeera nagema isimu n'atandika okubira baba ni baba omukuŋŋaanya baba oyo bamweta profesa waiswa mwanja wilson n'akaba nti muna amawule gali gano aye tugenda ku isimu mbaire nkusaba obite kweka kwogereku atya zeena ndi kuida beida namukubira amawulire yaka atya awo ni kituufu twetaaga okwetaba naife twongere okugaayagaaya ensonga tuteeketeeke emikolo gyonna egitandiikiriza okutuuka ku mbaga ebintu byali bya kyama teba buli wa kika nti aida teba nti buli wa mukwano eba mu batono imwe mukidi muidi engeri kabaka bwe yayandulamu obwakabaka bwa buganda n'obwa busoga bufaanane endawulo tumubuuzizza obanga ye yasalira mutabani w'omutwalo mwene mba musalira apaana ye bona mukobo ti nende ente 10 nakuleta ente 5 bona mukobo ti nende embuzi mutwalo nakuleta embuzi emitwalo 5 kyokka wakati mu mboozi nga tuwaya antemye ekirimi n'akomako okuyita mutesi omwana ti kubanga naye takyakiyisa mu kamwa awo nkusazaamu akalimi kyolikumweta ekyomwana nkizira nende omwete maama iwe okiwulira otya weruyeru mbisiisa mu kanwa kati nenda tukobe nti maama obanga ekyo kikulembye okumweta maama okoba oti Inebentu nga tweyongeddeyo Bayoole atutegeezezza nti mutesi abadde nga mwana wanjawulo mu makaage maama abaire muntu engeri yakolamu ebintu bye nga yandawulo ayenda ino okugayita abantu ni waka abaire omwana abaire maama ayenda okwega omuntu ayenda okubona eisanu nga liligaka abasoga abasabye batuuze ya lukugunyu kubanga bafunye ekyo kyennyini kye baanoonyanga obwedda asobola n'okugaba buli kyalina amaking esuwa nti buli ali awo musanufu era abasoga bafunye maama omutuufu badda kwonka twagadde okumanya obanga taasubwe muwalawe nja mu misinga aye ti mu misinge kubanga agiire okufumbira abangi balye era banwe aliko amagezi gaawadde bazadde banne bwe baba baagala nabo abaana baabwe babaleetera abasajja abalimu ku mpeke tutendeka abaana tubasomese obulungi tubateemu empisa ebirungi bino n'abaami abalungi n'amaka amalungi baada agafuna
Mchisera chino, bayole yembaka wa presidento wabula ambuli. Wabula ngechitibwa chechi janga Taata wabu soga. Agamba anti sicha akumuro bela okusigaranga aweleza government. Nanti byo geruanti, omukuru afungizanga chago bachiribwa. Solomon Kawesa, NTV.